Yes, welcome to our live broadcast, Speak Out Live, as we share about different topics. In this program, we talk about what we've gone through, what we've learned, our experience, and then we learn together. Today, I'm here with my brother, Pachoto Ronald. Last time, we were here with a very big team, and we talked about family leadership. Today, we are back, as we are going to talk about political leadership. There are a lot of things that has gone through this week. There are many different news that we've heard of Trump, the nomination of the president and so on. Kati bingi tugenda okwogerako olwaleero yensonga lwaki twagadde tumalize topic eno nga twogedde ku political leadership, twatandika leadership twogera ku yekyaki ne twogera ku yamaka twagirwako nnyo, twajogerako emirundi ng'ebiri esatu. Kati leero tuzeewunzika topic eno nga twogera ku bukulembeze oba ebyobufuzi. Wakati nga weebuuza kino nakiri tugenda gata ideas zaffe mufuzi ki gwe weetaaga. Omulokole yandyesimbyewo oba nedda. Ebibuuzo bingi ebiri side zaawo. Lwaki abalokole abasinga beesimbawo bagwa? Wali okyebuuzizaako byonna tugenda byogerako olwaleero. Amanya ndi ku Jerusalem, request my brother atubuuzeeko November tweyongereyo. Tweyanzizza abatulaba eyo mwebale kubanga mutwegattako ku YouTube ne ku Facebook. Tubaagala nnyo abatulaba bulijjo bwe tubeerawo. Amanya n'eddoboozi nze Pachoto Ronald kulembera abavubuka webanjo Church Masese. Ni musanyufu nnyo okubeera ku programu eno. Twalwa nnyo ku family leadership yakwata omuliro. Family erimu bintu bingi. Omukulembeze yenna gw'olaba ebweru asinzira mu family. Yes. Era ky'oba oba tosobola kulembera family tono gy'olina onaakulembera otya eggwanga. Kakati tugenda kudda ku leadership eni ey'obufuzi, ey'eggwanga, ey'ekkanisa, ey'ebintu ebirala. Ng'osoose kubeera nga oyitira mu family leadership oba mu category ki oba mu level ki, ne family nga family erimu leaderships nyingi, erimu bintu bingi ebikolebwamu. Naye olunaku lwaleero atwagala kwogera ku kiriwo. Abantu abasinga mwenna kati abamu abeesimbyewo emitima gibali waggulu. Sente kati batansa okwata mu nsawo left right emabega waggulu, buli wamu buli gyagenda bamusaba sente. Akawunti alaba ekalira naye tamanyi kigenda kukola ki, kigenda kuvaayo ku bululu bwe tulimu. That's why today we are speaking about political leadership. Are you interested in politics? Join us. Are you a supporter? Are you a candidate? But even if you're not interested, but still you are led by politicians, so you must be interested by force. What abagamba sibifaako ebyo tulina engombe egamba nti nze agenda kumpa ki. But kyetwerabira kiri kintu kimu nti oyo gw'olonze wakola katugeze meya n'alobinga ne bakola oluguudo olwo lugenda kuyamba. We baleeta amasanyalaze ku kyalo kwoli kigenda kuyamba. Kakati tolina kugamba nti zagenda kukolera ki. Abantu abasinga politics waffe wa Uganda ate twamuunona nnyo nti akwadde sukaali, akwadde omunnyo, akwadde sabuuni, oyo y'omuntu omutuufu akwadde akawunga. Eno season ebadde y'akawunga akubuuza tukulonda ddi wesimbawo ku ki. Abatwadde ebidomola by'amazzi okunaba mu ngalo, abatwadde masiki, naye akwadde masiki leero ey'olukumi. Naye oyinza ogenda mala myaka 5 ng'oluguudo lw'okwotambulirako okolera bizinesi yo ng'enkuba wettonya tosobola lutambulirako. Kiraba kati politics is something that etukwatako ffenna, oba oli muto oba oli mukulu. Ne guno mulanga eri abatulaba nga muwezezza emyaka 18 ate nga muli balonzi endagamuntu nga muzirina. Buno bubaka ndowooza mutwegatteko tukanye tuwulirize we musobola okukomentinga mukomentinge. Abakulembeze bamwe mubamanyi naye naffe tujja kwogera nga tuwa example kusinziira ku bitundu mwe tuli. Katutandika wenyini topic mpanvu ko leadership lwaginyolako. Leadership kyeki, obukulembeze kyeki. Lero twagala kubuuza omukulembeze omunabyabufuzi kyeki, who is a political leader? Awo twagala otandikira leero politics. Omuntu wawulya political leader alowooza ekyo, alowooze ku abatiza bantu, alowooze ku asavinga mmere, alowooze ku ki. Wejagala otandika kugalala neyanziza wetwogera ku leader ne ba political leader tuba tubatwaliramu. Lwakuba kyetwandyawudde kiri ekintu kya mirundi ebiri nti tulina barulers abo be bayita abafuzi
then tubeera ne ba leaders abakulembeze kati ffe tunoonya omukulembeze eruula si ndowooza baluula be bandibadde oba bakabaka kubanga ye teri amulonda naye stiru bakabaka stiru bakulembeze kuba buli ebigambo bye bakozesa nga bigambo bya kukulembera alumirirwa luula kwegamba tebikukwatako kambafuge mujja kumpulira kubanga ekindesezza ekyo ndowooza kabaka ye wayogera abayogedde agambye naye wano ono gwe tulonda tuga tetujja kuzaayo so a leader, I want to say it is someone who creates an inspiring vision for the future. I'm just pulling out some major keys. Omukulembeze kyali. Last time twayogera ku mukulembeze ne tugamba y'omuntu amanye kubo alitegedde obulungi alitambula ate nga mwetegefu okulembera abalala oddigeera nga tagenda kutusongera nti ekkubo liiryo mulikwate naye nga alisobola odditambula mwennyini agenda osooka okutambula mu luguudo oba mulimu ebisolo ebikambwe oba mulimu amaggwa nga mwennyini yagenda osooka oluyitamu ffe tukole ki tumugoberere ffe yatukulembera naye kati tufunye ekizibu nti ku mulembe guno twagala ffe tuyite awazibu bo bayite awalungi bo basooka busonsi nti mujjaawo yabateeseza musasule otiti n'amaana agamba nze gavumenti esasulire kati abanga asooka nti musasule izo gwange gwakujubirwa wali ogenzeko mu ofiisi noyagala okulaba omukulu nga waliwo amuddirira awo nomugamba njagala kulaba omukulu aga omukulu nja kuyamba okituukeyo naye sijja kutwalayo sijja kutwalayo naye ng'ate ye yandibadde namba 1 ki okutuusaayo okiraba ofiisi gy'alimu emuwa amaanyi n'obuyinza okutuusaayo naye n'omutuukirira n'omugamba njagala kugenda ku ofiisi eddako nga nvudde ku ggwe nyamba ntuukeyo n'agamba nedda ofiisi yiiri gendayo kati oyo mukulembeze aba takoze responsibility y'omukulembeze mukulu pakyo twaliwo enjogera egamba nti politics is a dirty game awo njagala tuzeeko baga politics is a dirty game olowooza naffe ababwe twandibadde involved in such a dirty game politics twogedde ku politics as also part of leadership so if politics is part of leadership I don't think it is dirty. But politics is just played by dirty people. Politics is not dirty. But those who play politics make it to be dirty. They make it to be dirty. Singa tulina abasumba. Naye omusumba omu bw'akwata omwana n'araping omwana. Agamba abalokole ba rapings. Naye si buli mulokole nti rapings. Waliyo oyo atarapinze omutuufu. Ate oyo mwennyini arapings ali ati. Kakati politics nga bwe kiri nti bukulembeze tusuubira abantu abalina sound mind abantu abalowooleza abantu baabwe abatali corrupt obuzibu obuli mu politics kati nti abantu be tulina abayonoonye politics okufuuka dirty are the corrupt people with corrupt minds kati they corrupt the system wemala kubeera corrupt fe abali eno tugamba politics is dirty ate kizibu nnyo ekyennyanja we kivunda mu kungulu omutwe wansi eno kati naye tekwakuvunda ne babakebera ekyennyanja obuvundu bakebera mutwe esobola bagiuzi nga zifunze kusuula eri ekyo kivundu kakati ene leader ali waggulu is a head kati yavunza wansi etegeeza leader buli wabeera corrupt leadership ebeera corrupt exactly kasito promotinga enguzi abantu bonna ogenda balisa nguzi nti ofisi yange okugituukamu okumala kumpa sente bweziti kakati noona connectinga ku ofisi naaba yagala sente nooyo ayagala sente kubanga wamusabye sente kati nagwatuleeta alina musaba ki omuntu omu yali ayogera ku nguzi n'agamba enguzi buli omu agirya ku level ye mbu head teacher asobola okujja director asobola okujja n'agamba head teacher abaana basasule 5,500 ogenda olambula head teacher najja n'agamba abasomesa abaana basasule kasanvu olulambula abasomesa bagamba abaana basasule mutwalo
abasomesa abaana nagamba mama gumu bbiri nga yetereka bbiri ezokusasula ezokulya mama nagamba taata esatu kati bonna ne baba nga balidde enguzi naye ng'ezigenda zekiri ziri 15 naye ng'enguzi ezeetambula paka kati that collapti mind eba etandikidde waggulu neka paka wansi kizibu nnyo gijjayo wansi nga waggulu ate yeri oleesa ekizaavu ennungi kati lowooza ku mwana ono agenze n'agamba maama kumubbiri oyo mwana omusingi gwe bamusimbidde kati yeriwa era kubyamu omwana oyo ng'ali ku lugiryo ne maama ng'agamba taata mitwalo esatu mukulu bakyoto kyefeebuusa kale ogambye politics do not that game. Do you think kiryoke abasumba oba abalokole okuinvolvinga politics oba bangi tuze tubalako nga bagezaako naye nga baginga era owuli oli wabazze abalala nga bamukondeminga oyo agudde yagenze yofuze pasabuli yagwa kiryoke. Should we also involve in this kind of leadership oba tusigale ku bya mwoyo mutukuvu ayogedde papa nga bwe yali bwaliba pastor wange pastor Kawoya yatera okwogera ku kintu kino akosa statement egamba tosobola kwawula obufuzi ku kanisa. In other words, the church is in the country, is in the nation. Togenda gamba nti kanisa eri mu ggulu, ekanisa eri mu nsi, ensi efugibwa abakulembeze. Kakati ffe tugamba nti ffe twalokoka tuli balokole tetulina kwenyigira mu politics, tetulina kutegeera ebyensi yaffe. In other words, you are trying to say I don't want to know how Uganda moves. ngenda kwebera mu kanisa naye abali kyakumacha ne bagamba makanisa tugagaddewo lwojja okutegeera nti I was supposed to involve kubera gyotagenda gye bateeseza okitegeera eyo gye tutabeera betusindikayo betugamba affe tetujjabeerayo katusindikeyo abasiraamu abasebensidde abakatuliki n'abatalina maddiini be baba batukiikirira abasamize n'abalala batukiikirire we baleeta ekiteeso ku parliament nabaga tugalewo amakanisa omusamize agamba isoke etalina buzibu tekimukosa ekanisa nowegalwawo tekirina ekikukosa naye we baleeta bbiiri mu parliament ne baga tugalewo amasabo ajasi tukagambe no So it is a real big responsibility for a church to be part of the country's movement. Intensi webe etambula ekanisa eteeka okubeera mu kyo tusabira eggwanga lyaffe tusabira ki we are involved already in the country's movement. Politics tuba tumaze muyingiramu buli woyimirira n'ogamba tusabira Uganda moto yaffe egamba for God and my country. Now we have already involved God in the country. Then there's no you can say that we are not involving ourselves in politics. We are not involving, yet we want to involve God in politics. And we want people with sound mind. We want people who are not corrupt. And you are saying gw'omukiriza gw'amanyi Katonda tobeeramu. Kwata wakati awo ukulupa choto nzize ndaba politics w'eggwanga Uganda nzize mugoberera koko waliwo abasajja I'm sorry to mention some of them nga mukulu Abedi Mwanika is a pastor yali yesimbyewo ko ne bitagenda bulungi waliwo ne ba pastor balabaze nga batryinga ko somehow bamusijja bogera kubanga bakomye ne rutu eno naye mogende ko kubanga yeye abwanise biwa president olowooza kiviira kuki this time round they nominate there is a pastor is called Mwesigwa something Fred Mwesigwa I think Fred Mwesigwa naye yesimbyewo is a pastor we yabadde walguni manifesto ye yabadde alaganga pastor nyo nga teetaga na manifesto kakati olowooza kiviiridde kuki abakulembeze oba abasumba abaffe kuba musumba fe abawamaanyi nga musumba Kawoya wamaanyi nnyo kwevanya but when it comes to politics osanga ne ba church member tebamuwagira kiviiridde kuki okusanga nga most of the pastors the so called born again abali so spiritual kangambe abogera ne Katonda kumpi naye kiviira kuki okubalaba nga bisebe singa we bajja bamaliza bagudde ate mu campaign zaabwe they always involve Katonda yangambye eziri neyanziza mukulu Elisha ensonga eno eya bapastors abalokole abaze mu politics ne bagwa ensonga eyo sijja kugyesigama nnyo ku Katonda oba ku church nja gyesigama ku muntu mwennyini individual. Yes, there is a calling to leadership but there is something, let me read for you something here.
political leadership is a concept central to understanding political process and outcomes. Is a concept central to understanding political process and outcomes. What does it mean? Oteeka okutegeera obufuzi oba politics bwe buliwa kutambula butya. Ya omukulu Pachuto nabadde ntunyako manifesto emu ey'omukulembeze omwe yeesimbyewo ng'awa manifesto ye this person is born again ne manifesto ye teyabaddemu nnyo kyatulaga nti agenda lima ku luguudo teyabaddemu ki yabadde atwakabulaze nti only God is the answer to this country. Tolowooza nti we've not prepared very well our leaders to be oba our born again to involve in the political leadership. Njagala kulowooza nti God is the center of everything. Yes. Kubanga ne vision Bible egamba tuwandiike okwolesebwa kwa bipande. Yes. Na buli agirabako adduke nakyo. Si kudduka buddusi naye adduke nakyo. In other words, akikaringe atambule ne vision yo. Tisinga mba ntandise project. Mukulu Elisa n'alaba project yange ne musanyusa. He carries that vision and moves with it. Now, God wasn't a fool kutugamba tuwandike vision. Kati kyendyo wendio olabira ngamba nti osanga okugwa kwa mwe abaweereza okugwa kwa politics temutegekeddwa bulungi muli kigwamu ogwenge kigwa mu kugoba ku mizimu. Ekyo kye nakugambye nti political leadership there is what they call a process, understanding the process of political leadership and the outcomes. Yes. Now, if we are to go into any politics, abantu abamu ffe Katonda tetumumanyi tetumutegeera tutegeera tugamba dwaliro makerenda tutegeera nguudo kyoba olaba tutegeera masanyalaze exactly kyoba olaba abantu abamu bagamba nze akalulu kange oyampaire sukaali gwenkawa kyogedde mu lusoga ampadde akalulu gwempa why kyagezaako kulaga nti I expect something from you. Kakati bw'ojja n'oŋŋamba I have nothing but God is there. Oyo abagata genda kutegeera. Write your vision, put it before God, and put it before people. Let them see your vision. And the best out of your vision. Some of us are here to listen and see your visions that we may pray for you. There is, I cannot base my prayer nga simanyi kyensabira. Njagala oŋŋambe if I come as an MP, this is what I want to do for you people. Then I will say, God, according to his visions and his plans, waba wakukikola mukama muwe obukulembeze. Atufuge muwe obukulembeze. Ina verse gyendi kwagala wano. It's Proverbs 29, I think verse 18. Egamba bweti. Verse 18 egamba. Where there is no revelation, the people cast off restraint. Kanfune version yendala. Version egamba without vision my people perish. Awatali kwolesebwa abantu babula. Kati lwaki nzijukidde verse eno nti twetaagayo omuntu ng'alina okwolesebwa atulage gy'atutwala. A leader is the person who showed the way. Atulage okubo gy'atutwala. But you look at some people talina kwolesebwa kwonna kwabalaga okuleka kondeminga balida abalimu n'okutulaganga ye Katonda wa muyise. Ulida eyange naye gamba where there is no vision the people perish but he that keeps the law happy is he. Kakati fe tugenda kugejinga okusinzira ku vision yo era myaka 5 eginaba giweddeko tujagamba watusuubiza kino ne kino ne kino naye tewabikola era ko tetukuzaayo. Okiraba kakati kuwo tugamba nti seetaagayo vision, seetaagayo manifesto, seetaagayo kye vision yo oba togituwadde and people are going to perish. We don't know where we are going. Tetumanyi we tulaga. Olowooza isi yandiba yemu ku nsonga ereetedde most of the pastors okufailinga politically. Could be one of the reasons. Until they are coming into politics on God and they say Katonda yantumye. Kakati womutuusa obulungi n'omuza ku mabali yakusaze yakutumye okole ki? Yakutumye okole ki? Bwe yali akutuma kiki kye yakugamba? Yakugamba ki? Katonda ayita Musa amutuma kola ki?
kununula bantu be alina kye yamugamba okukola. God does not just call you out of the blue nagamba nkuyise Kola ki? kukola ki okiraba ambise nampa n'omulimu Tukulupa choto. Kitegeeza nti buli muntu Katonda gw'ayita alina omulaga ki kyagenda okukola bamugamba kyagenda okukola. Kuba nzijukidde Jeremiah chapter 1 I think verse 9 verse 8 yamugamba nkutadde okuba nabbi eri amawanga to uproot to destroy and overthrow. Amubulya kyagenda okukola tamutaddewo obuteesi kubeera naye amuteekawo n'amugamba nekyokukola kati. We are sorry for some of you who are watching us. You come out and you just tell us Katonda yangambye nzije nze meya wa kibuga kino nze president yaddako nze kino naye nga tolinaako kyotugamba nti yakugambye okole kino. It's okay manifesto yo oba tugirina naye at least Katonda wabanga yakuyise tekiriyo kesi kibatidde wowe ogamba you have no manifesto and God has sent you, therefore God has told you something. You tell us that thing. Tell us what God has told you. Nti angambye nzije mu byobufuzi, angambye nzije malewo enguzi, angambye nzije malewo obwavu, angambye nzije. You know, God sends you with a purpose. He calls you for a purpose. Ati n'abasumba mwe abatubulira ne mutugamba nti Katonda teyakuyita kutuula butuuzi mu kanisa, yakuyita obeeko n'ekyokola. Therefore, even if you are going to politics and God has called you, He has called you to do something, and that is what we want to hear from you. Neyanze obwobule buli tuddukako nga tuwusika topic eno tugenda mu kulonda tetugenda kugenda mu topic eno tugenda mu kulonda olowooza omuntu yandikonsiderinze ekyo okugaba akalulu ke biki byaba atunuulira ennyo nga tannawa muntu kalulu waba esimyo bantu for example kwa president n'abantu 11 and some of them, most of them actually we know them. Tubamanyi osanga mukulu Bobi Wine that's Kyagulanyi muyimbi waffe osanga president Museveni biki osanga yani amanya president waffe so osanga bonna osanga omusajja wa DP omusajja avuze ekintu kati kubonna ato olina akalulu kamukoka kogera okubona omuntu akonsidering eki nga tanagaba kalulu ebiseera ebisinga tutuba president nene wano wansi ground kuba wano tulina kituufu akalulu okumulundi guno kwa kansala kasito wanya atega wakati kwa sharinga ne mukwano gwange olunaku lwajjo ne mugamba akalulu kazitoye kubanga abantu bakyakozesa posters bakozesa banners billboards naye nga ali kunoonya akalulu ku bwa kansala ataddeyo billboard number. So nandirowoozezza omuntu yanditunuulidde obusobozi bw'omuntu bwagenda okuwa akalulu abamu obulabira ku ki kuba nze nali mbaddeko wano ogundi emu yalinga lala actually batuyitawo ne boogerako naffe naye ng'obusobozi bwe twabulabiranga ono avuddemu 2 oli avuddemu 1 oli avuddemu 5 ekyo tukireke katuddeko ku level yaffe eno twogedde ku bakansala ba MP. These are the people we know. Obuzibu abamu bwe tufuna nti tugenda ne tulonda omuntu nga ne mu kitundu mwoli mweyasimbidde si mwabeera. Tulina ba MP nga mujinja muno si mwabeera. Nkitegeera nga si mujinja si mwabeera tasula namu talinaamu na nyumba. Tulina bakansala nga naye alina gy'ava gyeyazimba ajja abafugire kuno lwakuba yabeeramu uko. What we are trying to say, we know these people. Twali tubalabyeko, twali tubawuliddeko. In a program, we speak out what we have ever experienced, what we have had, what we know. Now, we are speaking, we are giving people votes, the people we know, the people we have ever had, and the people that tubaddeko nabo mu society eno. Inti katugeze wano masisa wano bakansala kibe tulina. Tulinawo kansala Ronald ne kansala Buyoga. Ne Buyoga. Abo bakuta kati wano. Bakuta kati. But good enough ku bantu abo bonna ba mu kitundu muno. Kati gwe omulonzi w'e Masese obamanyi nnyo kubanga Isa Buyoga asuula mu Masese. Okiraba? Kakoza Masese kwabeera kwakolera emirimu gye. So tukonsideringe tuli abantu betumanyi wetumanyi obusobozi bwa buli ludda wa. Obusobozi bwa buli wa.
kiki kye basobola kukola mukulu Pachoto nga tuwunzika abantu batusuubiza ebintu bingi emabegawo naliko wenkolera omusajja omu najja ku kizindaala awo n'atusuubiza ng'agenda ali mu luguudo n'atusuubiza ng'agenda kukola ku baana bana bali mu kampuni basubira mu kampuni n'atusuubiza nga byatusuubiza byonna si level ya kifo kye yeesimbyewo naye nga byatusuubiza kati wetugamba tulaba obusobozi bw'omuntu fe tunabutekatanga byalo tugamba tetubimanyi ali kulaga nti oluguudo agenda lukolako eddwaliro genda beeramu eddagala agenda kukola ku baana abali mu kampuni abogeza omusaala naye nga level ye yabakansala feri bonna bwe batyo bwe boogera buli politician alina kulaga nti jakutwala wala walungi walina future naye nze kyengamba waliwo kyawandikibwa I don't remember where it is, but in the First Thessalonians, Thessaloniki ekisooka Bible egamba test before trust. Waliwo bwe twali tugezeseza. Two, bano be tubadde nabo n'abamu tubamanyi nti katugeze Pachoto ontegeera Pachoto Ronald. Ng'ojjako okutegeera Pachoto Ronald by name. Waliwo olabyeko Pachoto Ronald ng'alina ebikolwa byakola wadde nga si mukulembeze. Tulina musumba waffe Pastor Kawoya. He's not a politician. Ne wali ebintu byakola n'abantu ne bagamba naye gwe weesimbawo ddi. Okiraba? Naye yagamba no, I don't do it for politics. Ekyo kyengezaako okugamba nti tulina abantu naffe tugamba kumbe olaba akola bino. Si politician si ki. Watyanga tumusindiseyo natulobingira. Kubanga wali okugenda osindikayo ng'omumanyi naye n'atuuka eyo nga taswana kulobingirayo naye mukwano gwo naye ng'ate kukyolobinga takisobola naye ng'ate wali omulala nga sina mukwano gwo naye ng'alina obusobozi obwo. We don't need sometimes ebigambo bye batugamba oluusi si bye bisalawo. Mukulu Pachoto katuwunzika obudde butuduseeko programu egiyita Speak Out nga wetuwunzika twabadde n'okulonda mu America ne tuba nomination mu ggwanga Uganda mu ddakiika emu tubyogereko kiki ekyasinga okukyalenjinga mu kulonda kw'omu America okwabaddewo then ekyokubiri tugakwogera ku nomination eyabadde mu ggwanga Uganda kwa president kikyo ekyasinga okukyalenjinga ekyogamba nti ono yakyalenjize ono yandikoze bw'ati. Neyanziza akalulu ka America kabadde so interesting kubanga nalabye nga bali so tight. Naye ekyansanyusizza nti president aliko bwe yalabye nga ebintu bimutwala agenda mu kkooti teyakkiriza naye mu butakiriza bwe at least yakoze ekintu ekirungi nti addukidde mu kkooti n'ateekalakaasa yandigambye akalulu ngasazizaamu kuba akyalina obuyinza. Kakati naffe ndowooza amawanga amalala naddala ba Africans tugire ku ekyo obanga gwaliwo saawa zino nga bakulidde akalulu wakirigenda mu kkooti naye todda ku kye nominations natudde Trump ng'akubeera olubadde bali kuziba akalulu kawooba nomination yabaddewo abantu 10 beesimbyewo yabaddemu challenges ezimu kuzamba beewandisiza nga bali mu bigere n'ebiringa ebyo mu ddakiika emu yokka ekyetaaza okukyalenjega. Uganda ndowooza twetaaga kwetereza ate nsaba ne gavumenti naddala okusinga ddala ministry ya security abapoliisi bantu ffenna tuli bannayuganda. Kyensaba ngeri gye bakwatamu mukulu Elisa gye baba bankwata nga munnayuganda. So bano bonna abeesimbyewo bannayuganda tubakwate nga bannayuganda mubakwate bulungi. Nalabye abamu nga makooti bagayuzizza Kyagulanyi kooti bagiuza Amuriat yatambuza bigere waliwo gwe nalaba adduka emisinde ye John Katumba yadduka emisinde nga motoka bagiyimiriza eri naye ate president waffe najja naye nga bamuwa salute All these are candidates tubakwate nga candidates ate tuleme kukunyikiriza mu Uganda tuleke bana Uganda besalirewo. Tweyanziza yaziza okukyalenjinga ye mwana yeesimbyewo omuto myaka 24 bamuyita Katumba John yankyalenjinze nnyo nalaga nti naffe avoka tusobola twebeereremu tusobola oyimbya ne tukyusa ekintu namwagadde nnyo yabadde ayogera nga olaba after nomination ng'ayogera ebigambo nga tebinnabeera nabuvumu nnyo naye ng'akolaga nti wano wentuuse era kale nabadde mutula ku TV endala nga bamugamba olitambuza tugenda agamba nti kantambule mbano naye nga gwagamba ono ali kwevuga so yakyalwenjize nnyo omwana oyo netuli agamba nti yes tusobola we can wabagezezaako ekifo ekyo mulindeko emyaka 3 gyamulaba ne wanaafeiringa kuba president naye tagenda asigala ku level y'abaana nga bagwatwetize kati we can ekyo kyanyomedde nnyo weekend baddemu ebintu bingi ebyokuyiga bingi etutunuulire naye as we conclude this topic basebo ne banyabo politics is not that but abamulimu bamufuula date
tulongoose politics w'eggwanga Uganda n'ebintu ebya byonna bye tulimu. You can do it. Osobola oyimirira tusobola olwanyisa enguzi ne tugijjawo tunuulira enguzi tubali tujogerako nga eri ku level buli omu ajagala buli omu agirya mu ngeri ye agisasula ajagala n'agitwala ajagala. Osanga oli ng'emotoka ebagimiriza nga bagamu kuba kipapula ne yeegayirira amukuba ekipapula amuwa enguzi. Tulwanyise ebintu bwebityo tusobola otereeza ebyobufuzi by'eggwanga lino n'ebyobulamu bwaffe. Mutukize tubasibule wano program gita speak out tubadde ku YouTube gute like share ne Facebook like our page gute like subscribe to YouTube channel mulinye ya mukama waffe Yesu. Tubasibule tubadde ne mukulu Pacheto Ronald nange gute Lisa tusekane next Sunday.